فإن كنتم ألا تعدلوا فواحدة وساوى جارة كما ذكر رقصي مغنى مثل ببيري والثلاثة وبسطة ورباع وربنا فإن كنتم ألا تعدلوا فإن كنتم ألا تعدلوا فواحدة بأمومة راقة متد ومتبين كميا كميا بيران وبسطة جارهم أبانا نينا أبانا batano atete mlimo mwana wa wenzi bonna bahalani bali mateka magufu sina yu mwana wa wenzi kuba mmazali wa mufsanika kati abachara bonna baina abana bahalani chara wa gafuni meka 12 asaba mugugu wako atebwe nina ayingi de miaka 5 yazali leo ne bebi omwana munako na ine miaka atia agena miaka 29 yanzai deo ne bibi nega mulenzi alhamdulillah abona ni namba 3 abalenzi babili amin kali tu yanziza awole kutula abantu bamaze kutegera odi naba chala babili tuina mwana wa mwenzi katulinde ngo fude abana jo kuzika mutunaka kasanga tumaze kuvao onakuro buba buzibu unako uruba msibu kakati umna mwaka fuguli mudini asamu buka ambati dala dala nabi isa ye yesu yari musilamu era nabi isa ono yari musilamu ngaba silamu ibajawa nyinya emitweja abuenga baga ambati yesu kristu ya sana angesola tamu bulirunaku era bulirunaku era mbunabi era musilamu chuchufu chechibuzo Echidi mudero. Kakati kamansi bakwetaga wano wali bakwetaga. Kakati musumba mkala sasha. Fe mwakido ya fe nga bakristayo. Tewali wachi tuwa silamu chibakiriza na fe matuchikiriza. Ne bandika yenyini abasilamu nga bawandika oluwarabu bava eri kuddyo bava kuddyo nga badda ku kkono kitufu tetuwandika tuddaluddawa tuva ku kkono tudda kuddyo kitufu ne bandika yenyini oluwarabu nyenki eye bandika y'abasilamu kati abasilamu webazimba emizikiti ensalo bategako ekitunutunu ky'omwezi n'emunyenye wakati ng'akabonero kaabwe n'akabonero kaabwe kubanga tulaba mu kitabo kyaffe kya Isaaya 14 tulabanga sitaani yasuulibwa mu mbeera eyo yali munyenye yajja n'asuulibwa ku makya n'aggwa ng'ava mu ggulu kati bwe yaggwa emunyenye eyo n'emenyekamu abasiraamu ne bakwata ekitundu kyayo olwakwata olubajjo ekiwojjowojjo paka ku musikiti so fe ku kanisa tussaako musalaba soko mpeleze kwa kitabu cha bakolinso ekisooka esuula emu oluyi lwa 18 bakolinso ekisooka emu 18 emu 18 kyova eyogera ebigambo bino egambo etose buganda ega nti kubanga ekigambo ky'omusaalaba kubanga ekigambo eky'omusaalaba bwe busirusiru eri abo ababula bwe busirusiru eri abo ababula naye ebife abalokolebwa naye omusaalaba ebife abalokolebwa omusaalaba ge maanyi ga katonda omusaalaba guno gwe kuteekebwa ku kanisa era buli kanisa gy'osanga akabonero kaayo guba musaalaba ogwennyini kamiiri era kanisa eyaffe eno eyitibwa Bible Evangelism Ministries ensebo omusaalaba guguli gwe gusooka saawo muwanvu bulungi gukulaga nti ekkanisa w'otuuse si muzigiti newakubadde ng'osanzeko ekigambo Allah wali waggulu nga wali mu kapito nnene naye nga wakati mu byonna omusaalaba ge maanyi ga katonda wabula si kintu kyakeera kumakya kubuusabuusa tebagubuusabuusa kakati ffe abalokole ensolo tetulina kintu kyonna abasiraamu kye bakola naffe nga tukikkiriza ne batuuka mu byandya ffe tuwoomerwa nnyo ennyama y'embizzi ate abasiraamu teyajagalira ddala batuuka okutuusa ku levo nga n'abadde ajagala yeekweka bwekwesa okufunako epiisi yaayo kituufu ne baabanga ayagala kulyako yeekweka nnyo yeekweka gaakiswahaba mundaalebe kubanga amulaba kale bangi bagirya naye mukyama naye mukyama
kati mucho tugenda kubanga kutambula oso irange tambula ya fiyabu ino kwekola chi beri beri jitofu abasilamu baina bintu 12 oso yebala ba Yesu nga akola ne balowosa ati musilamu Luka 3:10 Luka 3:10 ejaleti abasilamu okulowosa ati Yesu musilamu musilamu ebimu kubyo mudachi kazanga kino zinalondo kusoka ako kubulira ngenda kusilamika bulungi Luka 3:10 mukitabo cha Luka 3:10 3:10 agamba ta seruganda tusanga na ulile akagoro ko fikwega ti esebo ti elida ne bimubuza elibina ne bamubuza elibina ne bamubuza nabaga ndati kale tukolechi kale tukolechi Nadamu na wakanti alina ekanzo ebiri Nadamu na wakamba ati chusa mwote mwlele joba doko zi Nabagamba ati alina ekanzo ebiri Aweke emu oyatalina Akwate ekanzo emu ajiweko oyatalina Kati abasilamu ebala ba Yesu nga ayogera ku kanzo Bage endo kumulaba nemu filimu za feze kulaka Yesu ayamba de kanzo Nibagamba ono mutabuliki Nibagamba ono mutabuliki wa mufe Nye kirebu Abaloko nebamu Yesu wako buchi Mwesiwe Awe nendo kuburisa Mwesiwe Tuina mzinda alo kwa seka Mwesiwe alo kwa tabuli iko Buteke ko Mwesiwe kwa kuhogele Hallelujah Yes Yes We are Yes Checho gumwe seka Wema linyafa librari gumwe seka Semu mubi Tuwagila kutambula mulungi kubanga abantu bangi mu nsi. Yesu. Batuse nokutawa ennyama y'embizi mu Yesu yajiri yako. Ate walenzi bagala kumanya. Esebo. Kibonerezo ki ekiweebwa omuli w'embizi. Nga kyo tujja kukikusa mu basi tukulaga. Bajja kukitukulaga. Seka. Wanyi. Ekanzu kyambalo kya busiraamu. Wakati abuuziza nti ekanzu kyambalo kya busiraamu. Tukwa niyango sari hina Niyabe sari hii Yii yao Hadithi namba musavu Musavu mwenda Hadithi namba Musavu Musavu mwenda Musavu Musavu mwenda 779 Musavu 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 mwenda Tula wansi Mwenda Tula wansi Kubanga ruwati tukiza hadithi Biajirani biamurigano Kusisi na kukuruani Egama ati mwebanga tusanze Mjuli zibu ya gala mkuruani Ogenda kone muhadithi Zombaka Muhammad Kusisi ya kusuleana mbili aya 10 Kati wano mwaleto mbaka Nga nikuleta Ngechamba na chekanzu cha usilamu Na chinja muhadithi Swata kita tukiriza mkiriza Kubanga Mbuma mtu Mbuma mazima mire Mbade nisabu tule na mzinda lungu Chale kwa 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 Kale hadithi gamba mwiti. Betu ya. Wadra kumpa kanya. Mche katu uli. Katuna imi dama bili. Naba kweta dana kuita. Nengu mpande upa. Kumuziza ekanzu. Naka ni chambalo chabu isilamu. Nule tahadithi. Ate. Ate chikule. Chikusika zango. Chaini li chibati. Ezo zi asa zetu wakala. Zetu wakala. Agamba mwati kusambu. Sabu mwomu inda. Esebo. Mutamani wa basi nadhi ya mbao anu ya gamba Aha Ti umbaka wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya gamba Ti muambarenga kongoyeza muenjiru Kebeza zina lugulio vuri yao Okontroli ndo kukawa kufweo Bela mtu mkisi kisi mwana wangi Aha Mutamani wa basi nadhi ya mbao anu ya gamba Ti umbaka wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya gamba Otio Ti muambarenga kongoyeza muenjiru Otio Mwadara Nezi singo mnungi mungoyeza mwe Mpuri la Seruganda Mwira mzi Muzikenga Muzikenga na haba funga mwe mzo Mwira Dawuda netiri mifi Aha Evi igirizi mwa muhadisi Aha Muhadisi enu tuika mwe mnungi mwengoye njeru Kuma Nabi Muhammadi Azituagaliza Agambi likera hawa Kakati nse chibuzo change chembuzi za Chembuzi za kala Sina wa kubuzi za liyambalo kala chichitu inapu angala Wano mtuwe wetulina buwe Namo buwe
ekibuso kigamba ehasebo ekansu cyambaro cyawe isilamu katinde gabuze ko musirano kwa sheka tubulire hadithi ya mujafo kutuletera edi riyaswari hina hadithi namba rusavu savu mwenda ehasebo abata yanokula chi yimira no bulira abantu aziza ko muzinda kweguri ko kuvumbe ndi ko kweguri ehasebo nejya burundi Mwana Teresa atus aja kubonyogera ngaba tuninga Hallo yongera Kakati omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba ilbasu mwangale byambale bye kati sambade byambalo byeru ejo chandawu zisana zo tugenda batugenda tuzi kabunga tufutte ejo kibuzo kicho yanukura kicho kakati ebya kati sambade Yokana kumi. Nyama devi yabara byeru. Ekanzu ngangeru. Yokana mukaga kumi. Yesu kyavata muna abaganga. Kajaje choro. Kimtunzala tabuliki gotura bwanzi. Katono tayambye abasilamu bonna balala. Kubona waliya abasilamu batayamba de kanzu ngeru. Ngeru naenga abasilamu. Ndenga abasilamu. Na abasilamu bonna mu nsiba ina kanzu za pinki. Yes, baine kanzu za green, baine kanzu za blue buli mtu naye abarakana jaya. Yes, ache. Boba kula nsobi. Echo kubiri. Yes, sir. Bobango gabati echibuzo chibuzi twa. Yes, sir. Na mbuti za chibuzo. Eh. E kanzu cha balo cha Uislamu. Gwanole to lunyivinga Allah kat mwaambaka Muhammad inga gabati mwabarenge ebyambale ebye. Ebyeni. Obonya nokudechi. Kidulu. Wabata ina chaya. Nise sinaba kubuzo bebi ambale bie biambale bia usina. Kumana mtu wa hizo kuwa nunga mubi nga mte munga yaseno mtu chechiru. Nenga yamba dekanzo. Yamba dekanzo enjeru. Oli kuchide gezanti wa mtu oyo. Kwa kilisidu wa mkama. Chitufu. Kata chibuza chini mudiru. Eso. Luka satu kumi soku lukumi yeo. Luka satu kumi. Esebo. Egamba ati nadamu na agamba ati. Ane kanzo bini. Alina kanzo pili amweke moya atalina kati abasilamu bano befunza makanzu gafeche nebagamba mbwe kanzu sabwe bwesha abasilamu era mulokole nabwo ayambale kanzu nayita mu bantu bamuleba nga chenena echa chenene yosa kulistayo nosanga mukatuliki nga atunde ku marwage bamuwade swai ya marwa nakadomola akali kali savu kali zeramasi agocha nga ayamba de kanzu injeru injeru tebamu kiliza kumala mkadomo laki ayamu kanzu yunga ajamba tebamu kiliza obamu sina obamu kulistari ye na yesero naba nga ayamba de kanzu nga atunde kurukara yuwe mbizi tebamu kiliza tebamu kiliza nga baga ambate kanzu yuno chambalo chabu sila chabu sila neemwe naba huu zaba sila mabaze wanungoje kono mzei ani kumwe aine chawandi kibanga chigamba mte kanzu chambalo chabu sila tesiri yu Kubango emwale ba Yesu nga ayamba de kanzu ne mulowoza ne musafuwa le mitima. Emitima ne jiba safuwa la. Ne mulowoza ati musilamu munnamwe kubanga ayamba de kanzu. Kumbe mubwino ne kanzu tekula ki? Teriyo. Katino kamba bikire. Kitofu. Mu Qur'ani temuli mu aya eragira abasilamu kwambala kanzu. Teriyo. Ne wakubadde mu hadithi sunna, hadithi muslimu, riyaswarihina, hadithi buhari, sunna. Nebito vya barazanje vila gino msilamu ninakari nebito vya barazanje Chihufu Femuli mtu wandiko chikiza msilamu kwa ambalachi Kanzu Kwa kanzu Kakati gobo ya amba dinone kani kana Oya amba denga kwe so singa anga miyakula kini Ya lagi ya Katoga na kubusa Yeso Ama silamu ya waba angabandi ya gando kwa ambala vaina kwa ambala vati Vaina kwa ambala vati ya Kena mkuruani Yeso Esula ya musambu wa itumasua dulu arafu Aya ya mili mwenu Aha gamba vati Kuani edambi kenyambala Musamfu abili mukaga Chitufu Musamfu abili mukaga Kuani Sula taro arafu Esamo Kajituke ko tukinawe Jituke ko Aga jituseko Esamo inzo kena kone mshare Esamo Egambetia Egambati Eviyamba levi nyirisa Aha Eviyamba wa kunguru Allah yaya gara Otio Urokula mikoguru unji Kibida Hidami yevino. Biyabili wa. Umutu nga ayamba dekoti. Katinga mkana angiasadu wa ayamba dekoti yeziru gafu. Uganga ayamba lindendara suti. Nipale yaku. Kationu Allah kwa asima. Ya gado kusinga mnumba. Ela mnumba wabanga wandi ya gado kusimi wa Allah. Chitufu. Wanatuina katale kafako wino.
boka ingira muko matasawa nya kitufu ogenda kufala ni pale fana gani koti ye koti obereke suti yakuzechi wezi wezi kitufu au obereke anga kukiriza kubanga toina aye kukiriza okwambala ekansu ne wakwanda kukokonya abajambala kitufu atte kirimu kati abada ina kujana pale yoku ye pale yakuno kubange ikoti nundi tripo kati tibuzo mutiro asoro tale yeso kulabi kanga ayamba dekansu tamu fulo msilamu aha neda suwe chidi ekansu eno majamba langa eh nabake enda mkubatizibwa alange enda kubatiza kubanga ulia situla ngorugoe chitufu fofaro wa muluka setu kumi asoro agambia tenu demoni nilioro agamba wati agamba atia ti alina ekansu mpili alina ekansu mpili aweko ya atalinemu kubanga ulia abajango kubatiza ngengiri ya makuti na ya gano kubatisipa na henga tainaru wa chusaru kwe kwa amalaru kwe mdala mdala asoro kuta kumini mjejakura kitufu na mwaka gato mtu ya nawa vanga ine kanzu pili yeso kwa ate kanzu emu ajimpele koi atakura chi atalina atalina yeso sarukanda wajitata tatuke na maso kutema atema tulabe ee dala yesu kristu ya limusanja muisilamu ya limusilamu ama silamu baga amba yeso mti yesu kristu ya vunama ya vunama mako kumi na njasa tumusafu katuwehale vanga na honga vundama yeso nevagama tifatufuna mienga msina munafe seka yesu seka yesu mako kumi na njasa tumusafu mako kumi na njasa tumusafu agamata seruganda chavayo gila evigamba bino agamata mkwano guwangi asatu musatu agamba mako kumi na njasa tumusafu agamba atia ki yesu watu wala petro yakubo na yokana wa muna ye kilida ya watu natanula okuni nkilida aha sako nukwela likiride nyo otio naba gamba ki ememe ya ngelikenda kunyenji aha zigenda kunzita kilida kare mwele wano mutunule mwele wano mutunule yesu natambula kukatono natambula kukatono watu nafunama nafunama nasaba aha basila mwele wakata Allahu akbar takibi chitofu yesu huya afunami eh kati abasira ambatu isamu nyorugayu eee elafu abakulisitayo matuge enamma kalisa kafokusinza mkama yeso nga tukupendongo echiri vera mkulu kulipa msanga waba nga nawenda nga atademu atademu echiri vera mkulu kulipa msanga waba kulipa msanga tutufu kulipa kudigida nebatulaba nga tui tubuka tutu yanye tubuka eee magama ati abasize ubi anga wafu kitufu abega fe situ sinza kwa angla nenda wa angla wa kurani tetu sinza tetu sinza ela situli wini ingi nenda chikane moku sinza angla wa kurani sinza kati abasila mbagamba eso mbufena watu ina katundomu eee na ya matufunana okusinza katunda wabu obubi obubi nga tukupa mungalo tulekane aleluya tubuka tukupa mututu zina mbuwe chichetukola Yeso chitu chichamu mwasu wengi beno kitufu kati arese chwaniko chicho mmako kuminanyasa tumusatu nga chika ati awo soko demita wani kituwecho mako kuminanya kuminanyasa tumusatu nasa tumusatu yesebo nairawe ndiwe njini yangu wa mangu wagamba we wati aha ti yesu na atu wala petro na yakobo wa mineyo kana wa muna ye kivida Bwato natanulo kuninkirira n'okwera likirire nnyo. Kirira nabagati ememe yange likenda kunyingi zigenda kunzita. Otyo mubere wana mutunule. Mubere wana mutunule. Bwato Yesu natambula ko katono. Mbune Yesu kamu katono kati bana bakolende mu station. Eh. Ne bagamba mu Yesu aleka babo kuminuni yabega. Eh. Abaisilamu ababulicho. Kitufu. Yena asemeko maso ngaima. Ngaima mu. Unafuna bana akola ki? Nasaba. Nasaba. Nibagamba kubanga Yesu ba mulabanga afuna minasaba. Yesu. Munakolifai ko kubega muislamu. Isaya 18. Bilanti kale jangu Sheikh Kobawa. Tuogere babidi. Sako muzindalo. Weguli. Seka. Wapa sebo. Ninebi busa bisatu bonjiyo. Busa. Okuvunama. Olinayo lunyiridinga Allah alagira abasilamu okuvunamira. Abuzi zati inayoruli onyiriri. Allah nga lagiri abasirabu okumufunamira. Nga ato wa muwala kutaita fatwa.
asira mumwe na musio nawe muri mvunda menga nga mvunda mira echo yagara akati sura tisajida ya yasa tumubili esebo itiba sura tisajidi sura tisajidati sajidati yasa tumubi waba tomanyi guza seka mungu leta Qur'ani ye sura tisajidati leta kufuna, leta Qur'ani aye ye kuminetano katono tuja genda yo sura tisajidati sajidati taku ilikuwa najijawa mutani kwa yawo soko tusome mutani kwa yawo ori baba tu sajidati kwa seko mulaba sajidati mkubuzi za taku ilikuwa so si sura tisujudu wama dayi wali wasi tamanyi kwa yogera kukufu wama tamanyi kwa yogera sura tisajidati kuri sura eliko afa sawa wali kambi sura tisajada wama sura tisajidati soma wama sura tukede maso haya kajimba haya yoku minetano asata mbili kuminatano Qur'an atenda wabayoba jisomye yesebo oteka wansi kutakakawe ngeendo kuteka wansi ise chibuzo chitengele chembu sisa ise ndakara tekele aya no Qur'ani Allah kulagiro kufuna ma Allah kulagiro kufuna ma sajidati yasata mbili aya kuminatano aya kuminatano full stop leo wajisoma oteka wansi chenye kutaka nata wengeendo kora chembu sisa gwe wabasoma gori kunya no Qur'an soma inna mayuminuna bi ayatina agamba ki mazima dala abakiriza ebigambo byaffe mazima dala abakiriza ebigambo byaffe soma linda ko upapaki mazima dala abakiriza ebigambo byaffe abo bebaba bababuulidwa nabyo bagwa wansi ne bavunama ngabate ndeleza ebitendo bya mukama wawe subhana rabbi wa bihamdihi echo kiragiro ajidemu wa musabadwa bigambo bya Allah abajema bavuna bavuka olimba majidemu olimba majidemu bana bagwate babarakide olimba Mazimadala abakirize ebigambo byaffe. Soko leke busumba. Mazimadala abakirize ebigambo byaffe. Bani bano. Ebigambo bya Allah n'omubaka. Allah ali omu. Owange. Obuziza nti aye ebiragiro okuvuna. Ebigambo bya baani. Ebya Allah. Genda. Gamu aya. Baana bangi. Soma wamba mwino. Kakubuzabuza. Mazimadala abakirize ebigambo byaffe. Bwebabanga bibabuuliddwa nabyo. Bwebabanga bibabuuliddwa. Bagwa wansi ne bavunama. Bagwa wansi ne bavunama nga kisoboki. Dinda. Mumusirike. Kamuddemu aya ategeere. Njagala ompe ekiragiro. Ekiragiro nga kigamba nti abasiraamu muvunamenga. Ekyo kiragiro. Aya. Giddemu. Mazimadala abakirize. Gwe tolwana. Tolwana bwino mpozi ng'olwanyisa bwino ekyo si kiragiro soma bwino agamba nti mazima ddala abakkiriza ebigambo byaffe abo bwe bibanga bibabuuliddwa nabyo bwebanga bibabuuliddwa bagwa wansi ne bavunama nga batendereza ebitendo bya mukama waabwe kati nze njeme kati ba Allah bameka nze njeme ba Allah bameka kakati oba Qur'ani ogikkiriza kati vunama tewali kiragira bati yesu loko kumi na nyasa dubiri yesu yavunama tolaba ati yesu yali musiraamu ngaze yavunamaobalaba acanga kidemu yiyo aya aya eriwa kidemu yamako mako nze wana bagisome ngenda kuvunana na yesu beyakola ebadde kumi na nnya kumi na nyasa agamba bwati agamba nti yesu n'atwala petero ne yakobo ne yokaana wamu naye n'atanula okuninkirira n'okweraliikirira ennyo n'abaga nti emmeeme yange eriko ennaku nnyingi zigenda kunzita mubeere wano mutunule katonda ennaku zimutta katonda w'ono yesu n'atambulako katono n'avunama imaamu gwanaatambula gwati n'asaba n'avunama n'akola ki
nasaba obunamo ayesu yakola omase omuntu ayinza okufuna manga tafunye buzu wangi olinayo omuntu ayinza okufuna mira Allah nga tamaze kufuna buzu yesu yayigiriza abayigirizwa ebuzu ekibuzu yesu yafuna buzu yabayigiriza ye yafuna yokana 13 olinyiri wakuna tandika kulayini eyomukaaga eyomusanvu wayomuna ayi tandika kuyokuna jayagala oyagala yakuna webuzabu yesu yayigiriza abantu okufuna buzu ngage ngabage ndo kusinza ekibuzo ndotofwa ekibuzo yesu yafuna buzu urufwa yuki Tabatu wa mahiri gata. Ayizo okuigiriza wano kufuna uzu. Mati ya kifuna. Mtakalo kipe nga kifuna. Yoka wana kumi na sata. Tani kila kula jine soka ni yoku mili. Kumanga oyangu ya maangu. Oyaka njiru wa kuna na itotubali ya bunde. Yoka wana kumi na sata unya. Naza kumwe. Katikwe mbo jine se. Leka kwe mulisa. Ole tampo. Ole to jimanyi. Ole tato ni mtesa. Katikwe mulisa kumukamela. Obato gesa. Obato gesa miyoka wana kumi na sata mukamela. Kati musomele kuwe ya tumukaga tulabuwa gana. Wama tani kila kuniokana kumina satulai nesoka. Kuchinapa? Eyo kubili, eyo kusatu, eyo kuna. Kati ajibudu lako. Ata etani kila kuya kuna nesu makuwa. Na yendake eyo kuchako. Esebo. Owe nina ko, nika kwe mulisa. Ati zenasoma. Ezi edunie kulewa roo. Zenasoma. Omukutu kukukua. Kwa olikusome sevi intu. Wama soma. Kwa oletari habitu mbuze kumani da yo. Zendakala matani kenda awali. Bagina kutuka kuyomu na ana. Soma. Na ye mbaga yo kuitako yali enatero kutuka otyo brani mleta matara yesu weyamanya ngekisera che chitu use aha okutamu usi muno okugende li chitawe ye kumiki nizo gambareye watuko kumunana sile wati kupapia yesu weyamanya ngekisera che chitu use okutamu usi muno okugende li chitawe yesu weyayakala Ababe abali munsi yabagala okutuusa enkomerero otyo bali bali emmere eyekyeggulo kufayo information is antwani ayamaze dda musumba wanji genda ku lwokuna singo budde ono byasoma yagala kwekwata ku bisubi yesu n'ava ku mmere kwerunyiriri naye abulamu engoyeze aha Nadira echile nadira eh yes bitmiu ndako yesu naba kumbere nayambula mu engoyeze esobo nayambale kiremba nayambale kiremba abasira musere nayambale kiremba yesu bitmiu yes bitmiu nali okafuka amazi mu kibya aha oyagala katirimu aha zende kuote wawo basa basa kana 17 wewe ulamanyi bible ateka tuma wewe ulisa mbantu wama geda mba na atanulo kugana za Okubana asa. Eriki. Enda kona. Batikeke tala. Asoka inga tikala. Tambu za video. Tala. Ukasha tambu za video. Babim sumbasa dunga. Abantu wake tukena kuwa na ganga. Yesu yali musilamu. Batina gitari yuwa. Nava kumbere na yambula mu engoyeze. Maki na kastandi. Natila echiremba na yesiga echimiu. Narioka afuka amazi mchibia. Na atanula okunaza Bambi ya maso tigalaba maso gange tigalaba kitufu banna tigaketa toina kumundi toina garubindi wabirangani garubindi usumbo omusu asadu mkulie garubindi yukana kuminasa tunya nage gagenda galaba mpula na imu ne gari kazibye sukari ya januma katia wange marwadde kapu nage gari kejifune alhamdulillah Allah yampa Agamba ki nava kumere nayambulamu engoyeze yali nava kumere nayambulamu engoyeze nadire kiremba ne yesiba ekimyu nali okafuka amazi mu kibya natanula okunaza abayigirizwa be ebigere n'okubasimuza ekiremba kye yali yesibye awo najja eri Simoni Petero naye n'amugamba nti mukama wange Wanaze ebigere Yesu yaddamu n'amugamba nti kyekola nze tokimanyi ggwe kaakano naye olikitegeera luvannyuma Petero n'amugamba nti tonaze nga bigere byange emirembe gyonna Yesu n'addamu
mugamba nti we siku naze tosa kimu nange otyo Simoni Petero namugamba nti mukama wange sibigere byange byokka naye n'emikono otyo n'omutwe otyo Yesu namugamba nti anaziwa omubiri taliiko kyeyeetaaga genda wabula okunaaba ebigere byokka naye yenna nga mulongoofu olabye naawe muli balongoofu simmwe mwenna kubanga yamumanya anaamulyamu olukwe bwali genda mu maaso n'otera okumalirizaawo wenjagala teyava ayogera nti mwenna temuli balongoofu awe yamala okuba naza ebigere ani oyo Yesu n'ayambala engoye ze n'atuula nate n'abagamba nti mutegedde kye mbakoze abayigiriza buzwa okukula buzwa okwetukuza genda bwe mumpita muyigiriza era mukama wammwe era mwogera bulungi kubanga ekyo kyendi kale obanga nze mukama wammwe era omuyigiriza wammwe mbanaaziza ebigere era nammwe kibagwanira okunaazaganange ebigere olabye kubanga mbawadde ekyokulabirako era nga bwe mbakoze nammwe mukolenga bwe ebyewusu nze ne Setaani njigiriza abantu omumuziki gy'okufuna wuzu kale ngimanyi kale bali ne bali bagibanye yali musiraamu tula waseka seka amanyi lwaki najjeko omusindalo gwange kale najjeko omusindalo gwange ku lwakuyigiriza abantu bano amiina saagala oyogere nange nga njogera kubanga bwe tunakikola tujja kuba nga abaleekaana kituufu ddamu olunyiriri o olunyiriri lwa talya ku lwokuna olwakuna katandike ku lwokuna ebadde 15 nnya 13 nnya mpaka ku 8 agamba bw'ati essebo ti n'ava ku mmere n'ayambulamu engoye engoye ze n'addira ekiremba ne yeesiba ekimyu otyo n'alyoka afuka amazzi mu kibya otyo n'atanula okunaaza abayigirizwa be ebigere n'okubasiimuuza ekiremba seka kyako omusindalo gwo weguli ssebo ewusu etandikira wa n'ekoma wa abuuziza nti ewuzu etandikira wa etandikira mu ngalo naye eriba oba ogenda mu baitul hala oba ogenza kukola alisinjayi okwejjako hadasa ennene oba entono nayeetandikira kungalo va mu bawarabu oddone waffe njagala obuulire abantu ewuzu etandikira wa n'ekoma wa etandikira mu ngalo kati bisimillah n'otandika okufuna wuzu togenda mmanju kati yinza obutasobola kugenda mmanju nga saagala naye n'entandika okufuna wuzu kasita mbeera nga nina haja entono gyenkoze nyinza obuna okutandikirawo nga sigenzeeyo nga togenze mmanju etandikiraku mu ngalo lwoka ti bisimillah n'otandika okufuna wuzu kale eyeswala omuntu akkirizibwa okufunyisa munne wuzu bw'abanga munne mulamu bw'aba tamanyi naye bw'aba mulwadde osobola okumufunyisa wuzu bw'aba si mulwadde muyigiriza n'atandika okwefunyisa wuzu kati wano ono Yesu Kristo yatanula okunaaza abayigirizwa be ebigere baali tebamanyi katono ndikutambula bulungi naawe Yesu bwe yanaasa abayigirizwa be ebigere olina olunyiriri nga banaasa emikono n'omutwe n'omubiri bayibuli egamba nti bayina amaaso bayina amatu wamagiddemu yokaana 15 anti nze nagirese lwakuba weegala nyo okwemulakatitambula empola yokaana nze naawe kujja kubaako omuntu eyemulisa kubanga nze ebikwatagana n'ewuzu nze kyemmanyi omuntu omuntu gwe bafunyisa wuzu ayina kubanga mulwadde muyi obanga mufu abantu bali aba ne mayiti teri muntu mulamu gw'oyinza kufunyisa wuzu bw'aba tamanyi eyo saakida ya busiraamu ate katono njagala oyawule wakati w'okuyigiriza omuntu okufuna wuzu n'okumufunyisa wuzu bali baali balamu bafu wuliriza baali balamu oyawule tuli mu busiraamu kati njagala oyawule okufunyisa omuntu wuzu n'okumuyigiriza okufuna wuzu katugende wali kati wano kati gwe wali ndikusomesa obusiraamu addemu ate ng'ogambye ntuva kusaaza kutakiwi yokaana 13 layini eyokaliga ku lwokuna mpaka ku lwomunaana soma
Tiawatu wana wile gano. Tiawo, Yesu nava kumere. Nayambula mwengo yeze. Nadire chiremba chiyari yesibie. Neyesibie chimiu. Nari okafuka amazi mchibia. Yalibu kunye hati chiyarata. Natanuro kunazaba igirizu wabe vikiri. Natanuro kunaha. Nukuga simuze chiremba chiyari yesibie. Yabanaze vikiri? Aonajeri Simoni Petero. Nena mkanti mukama wangi. Gwona aze vikiri. Otyo. Yesu natamu na mkanti chekula. Nzito chimanyi kweka akano. Otyo. Na yo lichiteke iloru fanyuma. Petro na mkanti onaze nga vikiri. Oda nae kile vyo? Petro. Petro agamba ati onazi za vikiri vyoka. Na eto kuma kubigiri gena mumaso. Na mkanti onaze vikiri vyoka. Aha. Yesu na mkanti wesiku naze. Tosa chimuna angi. Kedida. Simoni Petro na mkanti mukama wangi. Aha. Sibi gerevi angevi yoka. Tonda sabi gerevi angevi yoka. Nene mikono na umutwe. Nase mikono na umutwe. Ano na umutwe nebi ne mikono. Abina sisa. Abibyo. Abina sisa. Sino soma buina demu. Au. Ono seka use. Soma buina demu. Tamo buino. Nya. Awonatia agamba wati fo. Yesu nava kumere na ayambula mwengo yeze na dire chiremba chiyari yesu ye ne yesu ye chumiu. Nari okafuka masi mchibia na atanulo kunazaba igirizwa bevigene no kubasi muze chiremba chiyari yesu ye. Awunateli Simoni Petero. Nena amugamba anti mukama wangi. Wona aze vigere. Yesu nadamu na amugamba anti cheko ranze. Tochimanyi kweka akano. Na yo lichiteke iloru vanyuma. Petero na amugamba anti tona aze inga vigerevi angi mirembe jona. Petro na mugamba tona senga bikirebi ange bikirebi jumna. Yesu na mugati wesiku nazi. Aha. Na tosa chimuna angi. Kedida. Chumani Petro na mugamba antipukama wangi. Si bikirebi ange vyoka. Tona senga bikirebi ange vyoka. Na hene mikono jange no mutwe. Na se mikono no mutwe. Yesu na mugati amazi anazi wa umubili. Tari kote yetaga. Waburu wakuna abe vikere vyoka. Wanji. Na hiyo ye nanga mrongo. Genda mwasa cha genda. Namwe wili marongo ufu. Kibida. Na yesi mwumu ina. Kibida. Kuganga ya mwumanya. Anamuli ya mwuru. Yude ya liwawo. Kaya vayu gerati. Mwumu ina. Temuli marongo ufu. Awe ya mara okuhana aza evikere. Anyoyo. Yesu. Na yamba rengo yeze. Na tula wansi. Na tula na tula wansi. Na seri koyo. Omutwe. Kama yo. Atabini uo. Kama kama anti. Mutege dechemba koze. Yesu agamba bayi gizo kumi na wabini. Mutege dechemba koze. Abanasi sati. Anti linda kuo. Abanasi sati. Afundi kila wali. Abanasi sati. Anti linda afundi kila wali. Kibida. Mutege dechemba koze. Mwemu pita muigiriza wa mwe. Ila mukama wa mwe. Ila mwogira buruti. Kulange chochendi. Kalo vanga nse mukama wa mwe. Ila muigiriza wa mwe. Mbanazi zebi kiri. Ila na mwe. Chiba kwani noku nasaka nange vikiri. Kulanga amba wate chokula milako. Ila anga mwe mba koze. Na mwe mkorenga mwe mchi. Kacho mundaka ufili amu nitiko na chakula gira. Kunasa vikiri. Bonasa mikono no mutwe. Mikono ujibaddewo. Na mwe ujibaddewo. Na maguru. Tetiriwo. Zeto limpa. Usupa. Gaji sobo. Abantu bamulaba. Bamulaba. Katika tuwe wanako Kur'ani katono. Yeso. Ewuzi mkur'ani bajifuna batia. Bajifuna batia. Usule ya kutano aya ya kusa. Surat al-Ma'ida. Ma'ida. Leta yo mukaga. Leta aya yo mukaga. Tano mukaga. Tano mukaga Kur'ani. Wa kanyama zima. Tewali masima kepa kanisa. Okubuno. Obwani ya Yesu afunisa batu uzu. Uzu wakio kanisa wakani. Tulabia yo Yesu nga afuna uzu. Akati unabati. Tulabia Yesu nga anasaba ikiswa bebikiri. Katavi kere ni kamani ni kakwewa wapika. Katavi yahumu kurani kari. Become a servant. Yahumu kurani. Katikuwa gami etu mnazize mikono. Nomutwe. Echitari imu. Petra yaga ambati. Banase ne mikono jangi. Banase na omutwe, yachikana. Yesu yachikana. Yachikana. Yesu agambi, tulina kuna asabikele vyoka. Na yewe nango ni mrongo. Na yewe nango ni mrongo ufu. Katiko inama tukua atalaba, na amatutu
tulira na maso tulaba tenzi waliza anze gwesiko gwesiko tano satu kurana masiba ya jakirizo leta ari tachiri yose pare chakutumbu siamu chama simanjikirizi obudanya kato kufuna mugabye into oreso usu no gamba ati yesu yafuna usu kumbo limba nalimba no gamba yesu yafuni sabatu usu kumbo limba karate uli kulimbina mutara يا الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة أها أعظم الوقت أثناء يوم سبزيما أتاك وقاني أبغى ما أبغى تريشة أبغى ما أبغى أبغى ما يمين دوكوكي دوك سارة منازم ما سوكا مني مكودو جموع دكتور بلان بولا منازم ما أعظم الوقت تطلبي أكوي سونغ أنا بمس أبغى ما أبغى تريشة واتوكونا سويك سوالف مس أبغى ما يمين دوكوكي دوك سارة منازم ما سوكا مني تطلبي أكوي سونغ أشكورا Nemi kono jamwe. Yesu tanabia kwa mikono. Okutusa kumkukula. Tatusisa kwa mazi kumkukula. Elamu sigene mitwe jamwa mazi. Yesu tanazisa kwa mtu mtuwe. Wadeyo kuna wa mtuwe kwa. Nemi kerevi ya mwumulinazi. Yesu anabia vikere. Okutusa kumkongo vule. Yesu anazisa wa ikiswabe vikere. Sata anabia vikere. Mkwani wetili. Bumuga angabula baka nyele bachara wa mwe. Otio. Mwamuli na janaba. Aha. Mwe tukuse nga. Ngamukula mutia. Kuru. Gamuna abombiri gona. Nyabiri mubiri Yeremia. Gutula wansi. Yeremia nya. Atatu. Tucha ina muna mwatula. Atuzi zati. Tula. Nyabiri mubiri Yeremia. Mzeni mkogu. Agamba wati. Esepo. Agamba kubanga nebubunanabi sivu. Nebunanaba norufu. Norufu. Aha. Nemukoze sana sabuni munji. Nemukoze sana sabuni munji. Na yo utari utukirivu wa mwe. Utari utukirivu wa mwe. Bulambikidwa mu maso ga Katonda. Uja kuba bulambikidwa mu maso ga Katonda. Kati amazi tigane kigakola. Uri bulungi. Sawa kwa bwinonga Bible yokiriza okunaba. Ate bakola ne kaliyo ne bagattako ne nyindo. Abantu tebagikadde. Mwesha wandiki mu. Ndadde kusabudde ko muzindalo. Kubanga gwadda ko kusomesa. Gwaddako tulikwe kanya mugamba nti Yesu ali musajja musilamu yali mutabuliki abasilamu tusose bisula bensonga esooka yasabo eyokwambala ekanzu nga Yesu ayambadde kanzu songa ate mu Kulaani temulimu aya eragira musilamu kwambala kanzu ate mu hadithi temulimu aya eragira musilamu kwambala kanzu teriyo era kanzu si kyambalo kya buisilamu ono shehe alemeddwa okuleeta bwino kitofu Pointe yokubiri. Yeso. Tuya byo kufunda ma. Ndatwaliwo aya Allah jali ala kidde ko mtu kufunda ma. Nga nkakali nti muvunya meza nga musinza. Nga musinza. Techiliyo. Wabuda echawa nikubachalese. Chefa nyikirisa. Uri abulungi nenga sicho mtu nti fatu wanti Allah wala kidde mvunda me. Ole yali anyumya wano ati yali alaba bali chebakola. Chebakola. Na yenga tichabala kidwa. Nga tena baba sindi kukuchukula bali banji. Bali banji. Lende kitabu cha Mathayo sura nya. Mathayo nya. Tani kila kusoka. Aniana kila abato kumufunda mida. Mathayo nyemo. Tani kile kwa Mathayo nya. Onyili usoka. Onyili usoka. Yesebo. Wendiwe njini. Agamba tamgana wangu. Agamba ati awo Yesu na atuwalibuwa moyo mudungu. Yesu na atuwalibuwa moyo mudungu. Okukebe wastani. Chichecha mbako. Bweyamaro kusive na kwa makumi ana emisana nechiro. Bweyamaro kusive na kwa makumi ana emisana nechiro. Ninjala neri oke muruma. Kila mamaso. Awe mkemi sitani. Aha. Awe yajira. Kila wasi. Na mga atuobori mwana wakatonda. Na mga atuobori mwana wakatonda. Gamba ama injaka nukafuke mmele. Otio. Yesu nadamu na mga atichawa ndikibwa. Yesu nadamu na mga atichawa ndikibwa. Chumu tutaba angulamuna mmele yoka. Otio. Wabula abamulamu. Nyamuli chigambe chivamu kamwaka wakatonda. Kina babaso. Awustani chivamu tala mchivuge chitukufu. Aha. Namu teka kuchitikiro cha yekalu. Kirida. Namu gamba antobori mwana wakatonda. Namu gamba antobori mwana wakatonda. Kakane huko ogwe wansi. Kumanga chawa andikibwa. Ihi. Tikatonda alikula giliza wa malaikabe mikono jabwe bali kuwanirira. Otio. Olimo kwestare chikere choku jinja. Kirida. Yesu na mga chawa andikiwa na te. Yesu na damu na mga chawa andikiwa na te. Kitoke manga mukama katonda huu. Toke manga mukama katonda huu. Atesitani na mtu wala kusoso uruwa mvenyo. Ihi.
Chiyavamu la gensi za waka waka bonabari monsine itikiwa chazo. Otyo. Namu kati ya bibi onana habikuwa. Bibi onana habikuwa. Bonovu na mira okunsinza. Bonovu na mira okunsinza. Sitani ya senda senda abato kumovu na mira bamusinze. Kala wa Yesu ya vamu bukorela na amu gamba anti. Yesu na gamba ta stani. Kivamu genda stani. Kivamu genda stani. Kulanga chawa andiki wantio sinza anga katonda omuye ka. Sinza anga mukama katonda omuye ka. Eroyo kuhiri zanga. Aha. Awa stani na amuleka. Sitani na amuleka. Chutufu. Na agenda magenda ki. Kati ava silam baba subi zerintu. Ale awa wa Qur'ani ya basubi zerintu mujana. Singaba vunama. Singaba vunama. Elani muko yabiyo Allah ya subi za basilamu. Yesawo. Atano mukaga kubi Qur'ani. Tu ingine Qur'ani msulati na wakia. La. Yesu tabe na kako msilamu. Mwenaba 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 gamba ati Yesu ya nimsaja msilamu. Chabulimba. Mbu ya tema angempale. Na yambale kanzu. Na vunama. Na funeuzu. Babate babalimba. Tama angako msilamu. Echa singo kunuma. Esebo. Kwe kumuogeza mkulani imbu ya gamba mbwarango mbaka alijoru panyuna. Mwerinyariye ya akamada. Nekubamu Yesu nga ganti mandange abetika peruna mwari wa jenye mawange. Muhammadi. Mkuru wa akamada. Agamba te mkala wangu. Chula che kube insisi. Leta bangu bino yetu kile kumbasu. Agamba wati. Seruganda mkama kumpele nye mtisa. Webali detala. Ndoza, Seruganda. Wanjiso. Omani mungu nolabota tukumalidize. Kwa mganda fona tuwate inkora. Agudeo. Tukumalidize lumo. Tusose necho. Kwa tukenelede anikumuna mwa. Tina over. Mbu Yesu ya gamba. Ya imi ni dambu naga. Panange. Nangu mbaka jeru fanyi marwage. Amanyage. Mkuru waka mata. Techisoboka. Techisoboka. Kale. Video ya kujistopinga. Kitu. Geno, organo miyanda.